Mwe. Mbadde ndi wano. Mukwambale. Kupa video atende ono. Kanzi. Mbadde ndi wano. Nembala banga mukutaka fana njikanga munasinyu ke bigere. Abantu ba Facebook na mumujo. Omukazi nabagamba ne Yerusa. Ekizigo nasirira kati nobera awo. Waliwo gwenda bye wano gulingo omunyo. Baguita namwe nabagamba nze ndi mukazi mulalu mulai kati muntegera bulungi. Waliwo ne oba musajja. Kankunonyewa. Mboje ekifaananyi kyange ku Facebook mbu ebigere by'abantu kati obuuzaani nabagamba nasiriira ebigere si lutalo ebigere byasiriira n'engalo zize ziddawo kati gw'oli wano onvuma ng'omukazi yasirira mu what happened with the bigere oli kubi n'ebifaananyi byange laba okumanyanga mujoga ejjoga eririmu eno ttiimu mwenga mujoga saba okomenti nze kaka nonye wana akagere mukama asasire network ebereko mbwogambye mbu omukazi ye Yerusa ne Yerusa olutali lutalo nasooka nga nno nemba kweka ngamba tya kati nkikwatamu ekizigo mulo kati kikulume bumuli wano muko abanno bali baseka nkikwatamu ekizigo ne kutanze gwe mulaba mukazi watu ebizigere byasi ekifo kye wali komenti ze n'ogaba nange omukazi yasirira ebigere wuno omusajja wano ba musajja yajoga sikuliri shoti kange ngende katekako ku vidiyo eno banaabiyigana ne kuta olutali lutalo mukazi watu nina ebizibu n'engalo zaako najagala ebizigo muli wano munesiwali zaako mwe omukazi yakona mu what happened with ebizigo nolina namutaginamu alinga omudusi mbu mbu ebizigo ebyo mbu banaye nawe obirabye ebigere byakona byakona nze ndi muntu atakweka mbeera mwe mubeera nemwevula mbu amu brown amu naturale nze kulibe mu naturale nga ate nkutte mu kizigo olutali musango ndi mu kizigo mwe mulowooza abeeru nabagamba aba bakwanja pavu maata abakazi abaddugavu mu nvu omukazi omuddugavu woolikiriza nti obuliri tonyuma naye munsonyi wenno temukatika mu nvumeno naye nde ekizigo kyo nkikwatamu ogutali musango nerabidde erinnya lengera kuteekako wano erinnya ajja ekifaananyi kyange kye napostinze ejjo ssebo nga ndi eyo mu bagagga olaba n'omugagga teyakirabye n'ampa ssente mukolere bizinesi gwani alaba ekifaananyi kyange mwoteekeko leka neŋŋenda n'ewange kazi neeteze ŋŋenda kati kwetegu